basebo ne banyabo pozzi bakungu amawulire tegaawoomye era teganyumye naye mwenna nyongera okubaaniriza n'okubalamusaako mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Nsooka okwebaza buli muntu yenna ali mu nteekateeka eno okulaga nti mwannyinaffe oba muganda wamwe Grace abadde ayagalibwa bw'ati. Mu kiseera kino kyennyini nze musumba wa taata wa mwannyinaffe Grace ate era nze musumba wa maama era Grace ku side emu abeera mulamu wange era mu byonna Grace ono namulabira ddala nga akyali mwana muto era ebiseera ebisinga obungi baateranga okumuleka kubanga oli aba mulamu wange naye nga kyenali mulabangako ng'ayimba nnyo era nga azzaamu banne amaanyi naye mu kiseera kino kyennyini eky'olwaleero nga bwe mpulidde nti enteekateeka nnyingi oba enteekateeka nnene sigenda kulwawo ngenda kubaako ebigambo bitono byenjogera bisobole okuzimba emmeeme zaffe n'obulamu bwaffe. Amannya agange mpitibwa Wilson Buyungo, ndi musajja azaalibwa mu kitundu eky'Ebugerere era nasenga mu kitundu kino eky'Emukono mu mwaka gwa 85 era bwe nasengamu najjamu nga siri mulokole kubanga nali nazaalibwa Bugerere. Ebigambo bino njagadde mbyogere gye muli mulabe nti Katonda aliko ky'asobola okukola. Najjamu nga siri mulokole era najjamu nga obulamu bwange tebwali bulungi naye bwe nakkiriza Mukama wange Yesu yakyusa obulamu bwange. Olwaleero gwali wano olwaleero muvubuka nze kati nkuze nsussa emyaka egisukka 5 naye mu myaka gyangaawo 18, 19, 20 omulabe sitaani yali antwala nze gwemulaba nagezaako era nakola nnyo nanywa nnyo enjaga eno enfuuwe eno ense era nga nnusa ne petroli ebyo byonna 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 nabikola naye bwe nakkiriza Yesu Yesu yakyusa obulamu bwange olwaleero ndi kitonde kijja era waliwo abantu bangi nnyo aba emabega era bwensumba si nze musumba waabwe wabula Katonda ye musumba waabwe. Siimu ono mukwano gwange tumanyiganye emyaka mingi nnyo nnyini ddala nga ne Grace akyali mukini muto ye mu kaseera kano njagala ebigambo bitono bye njagala okwogerako naye nga sinabakwogera nina akayimba kamu ke njagala tuyimbe oyinza okuba nga okamanyi oyinza okuba nga tokamanyi. Akayimba ako kagamba nti tukutendereza Yesu, Yesu oli mwana gwandika omusaayi gugunaziza nze ebaza omulokozi ebaza eyanunula nze eyamponya wagisa Yesu akuma nsanyusera bulijjo yebazibwe tukutenda tukutendereza o Yesu oli mwana gwandika ogunaziza nze ebaza omulokozi nebaza eyanunula nze eyamponya wagisa Yesu akuma nsanyusera bulijjo yebazibwe tukutenda tukutendereza Yesu, Yesu oli mwana gwandika omusaayi gugunaziza nze
Nibasa Omulokozi Urobute Tujia koma o Ukaimba ako Kantualo mkisa Uno Ari kuyambira bakutwara. Yagala tusabe ko era konse ndakika ze bapadde. Atusabe kitafu mwagala omulungi Katonda atalimba. Oli Katonda atali angusi, oli Katonda amanyi buli kintu kyonna. Tata, oli Katonda tolinga katikkiro nti okyuka kyuka. Wabula oli Katonda atakyuka kyuka, obeera omulamu jjo leero n'emirembe gyonna. Mukama wange Yesu, mu linnya erya Yesu, teeka bakadde bange mu mikono gyo. Buli mu luganda lwa muganda wange ono, bakoddomi bange, baganda bange bonna, mbateeka mu mikono gyo Tata. Nga wavudde waayi Katonda ow'ekisa. Obekuddewe liliwo nsabayi Katonda w'amaanyi obayambe ng'ekisa kyo bwe kiri n'okwagala kwo bwe kuli okw'omwendo taata bw'otobayamba tewaliwo ntayinza okubayamba tubudebude okutuyisa mu kiro kino eky'olwaleero tukusabe nga tukkiriza okuyita mu Kristo Yesu mukama waffe mukama abawenye omukisa twala omukisa gwe n'okwebaza Katonda ow'ekisa kye mawulire si malungi bwe nali njaganya emyaka 25 ne mukyala wange abamu ku baakulembera ennyimba ezaali zinnyaniriza yali Red Grace nga tuli sayidi eri nate bwe tutuuse sayidi eno nga tuli mu kiseera ekisiibula mwannyinaffe njagala twogere ebigambo bino n'ebigambo bino bye ŋŋenda okwogera njagala bikwate ku mitima gyaffe neyanzizza nnyo abateesiteesi okussaamu Katonda ekitiibwa Mukama abawenyo omukisa. Njagala tugendeko mu kitabo ekiyitibwa ekya Yosua mu Bayibuli zaffe. Njagala tugende mu kitabo kya Yosua essuula ya 20 mukulu siimwe nkoonako bwe mba ngenze ewala. Tujagenda mu kitabo kya Yosua essuula ya 20 egamba bw'eti. Egamba nti Mukama n'agamba Yosua nti ogamba abaana ba Isirayiri nti mweterekereterekere ebibuga ebyokuddukirangamu. Wanaabangawo kummwe bwanaabangawo panduddemu. Mukama n'agamba Yosua nti ogamba abaana ba Isirayiri nti mweterekereterekere ebibuga ebyokuddukirangamu. Nabagambako mu mukono gwa Musa. Omusi atta omuntu yenna nga tayagadde era nga talabye alyoke abiddukirengamu n'ebyo binaabanga ekiddukiro kyammwe. Eri omuwalanyi w'omusaayi era anaddukiranga mu kimu ku ebyo anaayimiriranga ku muzigo gwa wankaaki ow'ekibuga anaabuuliranga ensonga ye mu matu g'abakadde ab'ekibuga ekyo nabo banaamutwalanga mu kibuga gye baali banaamuwanga ekifo alyoke abiremu mukama abawenye omukisa mikwano gyange mwenna era n'ekkanisa n'abooluganda bonna we bali wano babalamusizaako nnyo mu linnya erya mukama waffe Yesu mu kiseera kino kyennyini ŋŋenda kwogera ku kiseera kino ekiyitibwa nti ekifo eky'obuddukiro n'ekifo eky'obuddukiro kyeŋŋenda okwogerako olwaleero tukijja mu kitabo eky'omusajja wa Katonda ayitibwa Yosua. Yosua y'omu ku musajja eyatambulanga ne Musa. Bayibuli etulaga Musa yakulembera abaana ba Isirayiri bwe baali bava mu nsi ey'Emisiri. Bwe baali bava mu nsi ey'obuddu. Bwe baali bava mu nsi ey'okubonaabona. Bwe baali bava mu nsi mwe baali nga tebalina mirembe. Naye olunaku lwakya lumu ne wabaawo okukaaba n'okusinda. Okukaaba okwo n'okusinda okwaliwo ebyandikwa bitulaga okutuusa Katonda yabanukula. N'atuma omusajja wa Katonda eyali ayitibwa Musa. Musa bwe yagenda yatambula wamu ne Yosua okutuuka lwe bajjayo abaana ba Isirayiri. Olwaleero njogera ku kifo eky'obuddukiro. Abantu bangi nnyo banoonyezza obuddukiro naye bambi ebiseera ebisinga obungi ne balemererwa. Naye bwe mba njogera ku kibuga eky'obuddukiro, Bayibuli egamba nti ekibuga eky'obuddukiro olwaleero tetukyalina kibuga kye tusobola kuddukiramu
Choba tutukide mchivuga oba Mukono, oba tutukide mchivuga oba Kigombya, wabula ekibuga kyalinga uche wali batekangawo. Omuntu yenna kati kangezolu wa lero. Ayinza okubanga yaline mchala we. Ayinza okubanga yalimu nyumba ye. Nebaso wagana. Nebatandi kukulwana. Na akuba mchala wenga tagendelede kumuta. Agendo kutunula wati ngo mchala afuti. Ebyandi kwa bitulaga. Omuntu oyo we yafanga. Obaba liruana bene bategera. Yalina ango okuduka. N'omuntu oyo ng'emisinde gye gimwe imirira. Bwe yaddukanga n'atuukanga ku wankaki w'ekibuga ekyali kyayogerwako Yoswa nga Mukama yamulungamisa. Bwe yaddukanga n'atuuka ku kibuga ekyo. Bwe yatuukanga ku kibuga ekyo waalingawo abakulu abaamwanirizanga ne bamuyingiza mu kibuga. Bali abajjanga bamugoba. Bwe yatuukanga n'alinnya mu kibuga kiri ekiregezanga bamugamba genda olye enkoko yo obonye okufa. N'omuntu oyo bwe yayingiranga mu kibuga ekyo yamalanga mu akaseera. Era akaseera bwe kagwangako baamuzzangayo ne balangira omuntu oyo nti kaakati wa mirembe. N'olwaleero ekibuga ekyo bwe kyavaawo tulaba ekibuga kye tulina kye tusobola okuddukiramu mikwano gyange wamu ne baganda bange. Olwaleero ye Mukama waffe Yesu. Kubanga kati tetukyalina kibuga kiki kino. Yesu Kristo bwe yajja n'ayiwa omusaayi ku musalaba. Najjawo omusaayi gw'ensolo, najjawo omusaayi gw'embuzi, najjawo omusaayi ogw'ente, najjawo omusaayi gw'amayuba. Kubanga omusaayi gw'amayuba ebyawandiikirwa bitugamba gwabikkangako bubisi ku bibi byaffe tegwagiirangawo ddala kibi. Olwaleero tuli wano ffenna ffenna tuli wano buli muntu tamanyi kikigenda kuddira olunaku olw'enkya. Ffenna ffenna tuli wano tetumanyi kikigenda kuddira olunaku olw'enkya, tomanyi na kikigenda kuddirira mu kkubo.